Ya. Bulungi ogamba otya. Andi okay. Eh. Mwebale jemukola nejo kulaba pokedde no lugambo mirimo mikulu nyo okugeya bannamwe. Eh, ntandikire wa mama. Wesimira nachimira afunye omukazi sajja omupya. Hello, mzungu bakanyuka eri. Ah, mzungu byatabukadda. Naye lati nnali nalima yibeddira. Ah. Eh? Omuzungu byatabukira wamu. Woka. Nachimira bwe yagende buzungu ewa ande ne ande na ne mama we nabonna ne bateesa nti ande Uganda labike mulemye ayagala kudda waabwe ne bateesa nachimira wali badde obeere eno nachimira nga tayinza kikkiza naga nze ndi muyimbi nateri amanyi abamanyi bali eri sente zange ziri eri bwe nzija n'embeera eno ngenda kuba nfumbiddwa nga nsaba busabi muzungu ono oba tukiyita okuleebeeta mama namugamba nti eno ennyumba yaffe nnene ekisenge kyo kiikiri ate asule ddala waka kuba omuzungu ye waasule waabwe waka mirimu gyaludde agikolera muno so eri talinayo nnyo kiri awo kale nebiremagana nebagamba nti kati twetadde muzungu n'abeera eyo nga enajjayo buzzikulaba mwana we muwala waabwe enamugongo just once oba mu mwaka kati ono n'abeerawo omusajja waabeera omuwulu omukyala abeera ki mubeera ki mbona kyombekedde omwana omuto Grace nakyomera n'omuyita nakyeyombekedde olaata omusajja akoze obubira yakitugambyekibulamu nakyombekedde aba muntu mukulumu obanga yafumbira fumbira emirundi mingi owaye kiyinza oba ekitufu naye edda basalongo baabanga basajja bakulu kati bwana buto buba busalongo kakati so nakimera alina omwami Michael Kyambadde halo Kyambadde yalidde mpanga okitegedde soka omulage ku Kyambadde oyo gwe Kyambadde teyambuze seguya nakimira nudde nga mugwikiriza nfuba nnyo mugwikiriza nga munoonya omuntu nanga nti awana ku Sheraton mu Gardens Kyambadde waali nembuuza obujulizi buli nti nga alina nakimira tya naye waali mba ntuuka ku Sheraton nakimira afuluma ntuna mu motoka Kyambadde taliimu ane mubuuza ye naamwegaana mu bufunze naasimbula emmotoka prado misinde kaakati ntuuka wali mbuuza nukaga abasajja abalawo nanga sinza kutegeera Kyambadde yaani ndowooza naye namubuulizamu nti nnoonya Kyambadde kateke Kyambadde anyway Grace waba yafunye omusajja tumusanyukirako naye nga mutuufu amaze ebbanga nga nakyeyombekedde nga tayina kaakati mba ntambulatambula juzi okwanjula n'embaga ebyomuwala Jamila Kalungi mba nkyali awo ku mukolo ogw'okwanjula nga nkuba omusajja ebifaananyi gwe nali saategedde bwe mmala neetegereza n'enzira mulinga naye omusajja ono siyabba ebbaasa omusajja eyabba ebbaasa ojjukira gataliiko nfuufu nzijjukira ebbaasa z'abako omwogezi oba kale omwogezi eyabba ebbaasa basenga ne bafuna nkalu bwe bazina baabawa ebbaasa ga nkalunzi poliisi n'emukwata ne tumulaga gataliiko nfuufu yajjidde mu meeting eziteekateeka okwanjula kwa mna Uganda wedde emirimu Jamila Kalungi azannye bina Uganda ku Bukedde TV mu Zubairi Family eyabba ebbaasa ono agataliiko nfuufu katusooke tugulage omutegeere bulungi tusooke tukulage ebirala Serunjo Jobedo ye Makindi yakwatiddwa poliisi ya Usafi olw'okwezibika ebbaasa mu yabadde agenda okuteeka 2022 wabula n'asalawo ensimbi zino okuzija n'awaayo ebbaasa enkalo Obedi asangiddwa ku ofiisi yakola ku kunoonyeza ku buzzi bw'emisango Edwin Gulova kyokolabye kamera za Bukedde n'asikawo ebbaasa neyeekweka wansimbi meeza nga bwe yeebika ategeeza nti ebbaasa yazirabiddwa okuziwaayo Serunjo Jie yabadde omwogezi ku mukolo gwa Ibrahim Wanje ng'ayanjula mwana munne Nuru Nantume maka g'omugenzi Haji Umar Kabanda ku kyalo Kangulumira Kimoola ekisangibwa mu disitulikiti y'e Kayunga. Bakira buli ajja okubuuza nga bamukwasa ebbaasa kyokka nga nabo tomanyi Serunjo Jie abafeze. Ebbaasa buli yavudde nga yaweereddwa nga abaana bajja okubuuza buli muntu yenna ayabadde mu kimbu paati nga gundi yafuna nkalu ebbaasa afuna nkalu
okumanya Sseronjo gye yabadde osena akataga yatuse n'okusitula abakyala be yagenze n'abokubukone bawa abake ebbaasa enjeru nga zonna temuli wadde ekikumi tuuse tubuuza tutya n'agamba nti tomulwisa mugambe nti senga naaba ye yajja olimalayo senga naaba njula mwanja agamba nti yeraliikiridde bakamutemye nti ebbaasa zaagabyeku bukonkalu era n'atandikirawo okubira Sseronjo gye yabadde omwogeza amasimu ng'amubuuza ebbaasa oba yaziwaddeyo wabula ye n'amutegeeza ng'ebbaasa zonna bwe zaweereddwayo ebbaasa ya maama ebomuko ya taata neyasenga n'amabaasa g'abamuuza agasoba 30 nabonanga agalina yalabbi Sseronjo gye wabula mujoozi ajoga ataliko ekikyamu nasanze Sseronjo gye sooka tulaga ebifaananyi ebiriko Sseronjo gye part 2 namusanze Sseronjo gye nga yeegira Sseronjo gye ddano nyekiye era gye tobuuzizza ebifaananyi tulaga part 2 alina Evelyn Lagu Sseronjo asika empewo Sseronjo gye agizeemu obukolomooni n'asikamu akawewo part 2 maama Sseronjo gye omulaba Sseronjo gye naga Sseronjo gye abadde aho nga mutegedde nti ye Sseronjo gye kati oluvannyuma Evelyn Lagu yadde ayimbira omugole oli Jamila Sseronjo n'ava alya Sseronjo gye ayagala obutala kati nagenze okwerekeza Sseronjo gye ayina identity card ezi halo satu kati omuntu ayina identity card esatu ataba muntu osooka n'okkiriza yanga abuli nyina kampuni satu buli emu ayina identity card yayo naye nga ate identity card kati okitegeera Sseronjo gye ayina wallet naye wallet ye yakolebwa nga ssente okitegeera tegamba bino ebisente ebirabika nga ssente naye nga dame kati ye wallet ye oyinza okuloza akutte ssente nyingi nga ate tulaga akatundu aka akalala ate olabe Sseronjo gye navayo nga sirina mugambo nanye nga sirinako na police bondi wadde okubaka nemi miridde ekitegeeza nali sirina musango baali bapanze kunyononera kalulu olimba ate singa nimba nali badde nkulaga police bondi obwo omutwalo omutwalo obwenkumi ebiri ewaleti eyo kati eza idi alina idi eno alina idi eri Sseronjo gye yansuseko kati bali baba balimba zino white kati kine kya white kya kyogera koji ai dia yagambye nti lino swaga okuba wali tiringa se neno zina sus kuluza anti sente omayo mundu boso kobula roza ati aina sente ogenda kulanga bipapula yoyo nembuza kati business card ogenda kumperiwa aina business card ekikachi na ine ine Sseronjo gye yalabbi yagwosinga ngiri jabera wewe olaba ezo ziringa sente ze nyiri gozi laba ne si sente kati watule kana abusala ha kati atomo muli mu buntu papula papula obuntu buntu bu business card kati gobo chabo roza ndi sente naga yalabbi kankuvire neno nzina lisi mutegede naso se kuba yifana ngu ye kati na ngandi a oyo nayo mutegede ya bebas katukuvire bayi ah bana itwebaza kuba tindo ngate muli kubokele tv tubajukiza bulunji bwa situkenda kuba side zayo ekabo